Gye buvuddeko twakulaga obukyafu obwali bufumbekedde mu bitundu bya Market Triangle mu kibuga Masaka. Kino kyawaliriza n'abatwala essaza lya Ssaabasajja erya Buddu okwenyigira mu kulongoosa ekitundu kino okulaba nga bagogola obukyafu bwonna. Kati bw'abadde ayogerako eri bannamasaka ssaako n'abakulembeze mu kibuga Masaka mu myaka gy'amaze nga ye mmeeya w'ekibuga kino, Florence Namayanja naye yeekokkodde ekizibu ky'obukyafu ekifumbekedde mu bantu. Ono agamba wadde nga bo bafubye okukola ogwabwe naye n'abantu bennyini tebafuddeyo kukola bulungi bwansi. Ennaku zino obukyafu bweyongedde mu bantu abamu. Tebakyafaayo kukola bulungi bwansi, omuntu n'asigala mu nju oba mu dduuka. Namayanja era alaze okusoomoozebwa okuliwo ku muwendo gw'abakozi ba gavumenti omutono gwe balina nga tebaayongezebwa bakozi nga be baalina ku mutendera gwa munisipaali ne bwe baafuulibwa ekibuga be bakyalina. Teebereza ng'obadde okola emirimu mu miruka 6 gyokka kyokka nga kati balina emiruka 25 egiri mu city. Wabula yeenyumiriza mu bukulembeze bwe kuba asobodde okutaasa ebintu by'ekibuga kuba we yajjira ng'ebintu bingi bitundiddwa ye ky'atakoze mu kisanja kye era asobodde n'okufuna ebyapa ku ttaka ly'ekibuga erisinga. Kkanso yange tetundanga kintu kyonna okuva lwe twajja mu kkanso, naye tusobodde okufuna ebyapa ebyali bigezaako okulyankuzibwa. Wabula waliwo bannamasaka abatabadde bamativu na bigambo bya mmeeya. Namu ebyapa bye tutawulidde okugeza nga Children's Park, mmeeya tagyogeddeeko bulungi, waliwo ettaka ly'e Bulando tekivuddeeyo bulungi. Waliwo abantu abaali babaddeko emabega batayogeddeeko naye nga be bantu abasinga kulwanirira ekibuga kino obutatuuka ku extent y'okutundirwa kumalibwawo. Kansuubire nti senga baafunye chance ekomawo ate aleme kukwata mu nva z'abalala. Ate bo abamyuka ba pulezidenti mu kibuga Masaka basiimye gavumenti olw'okukulaakulanya ekibuga Masaka. Okumwebaza ne ttiimu ye naddala technical team yaffe ekulemberwa town clerk olw'okukozesa obulungi ssente ennyingi bwe zityo gavumenti ya Uganda ekulemberwa Yoweri Kaguta Museveni z'ebaweereza ne bazikozesa bulungi ne baba nga balinawo bye balagawo eri bannamasaka. Ab'e Masaka nga temwalonda Pulezidenti Museveni naye yagamba muli bannayuganda mulina okugabana ku bajeti y'eggwanga, mulina okugabana ku keeke y'eggwanga. Bano era tebalemye kwebaza Mmeeya Namayanja olw'emirimu gy'akoledde ekibuga Masaka okukiraba nga kiringa bwe kifaanana olwaleero. Abalala bakweka n'agamba nze nze naye aga gavumenti. Omubaka wa Palamenti owa Kalungu East Francis Katabaazi naye asiimye mmeeya ono olw'okukwata obulungi ensimbi za bannamasaka awatali kuzikumpanya. Honesty mu bantu kireese nnyo obuzibu naye wano ndowooza abantu okuba nga bakola sijaga nti 100 ku 100 kyekireetedde nti omuntu bwe bamuwa omulimu ate agukola nga bwe gulina okuba. Masaka yafuulibwa ekibuga mu mwaka ogwa 2020 oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka okusiima n'agatta eddoboozi ku bannamasaka okusaba gavumenti okukifuula ekibuga okuva ku mutendera gwa munisipaali. Gertrude Mutyaba, Agafeeyo ku Spark TV.